Kato Lubwama yaweleza ku CBS okumala ebanga elisoba mu miaka 15 mu programu eyakaliso liso ebawo okuva ku sawa emu n'ekitundu eyokumacha okutuuka ku sawa 2 ezokumacha okuva ku mande paka lwa kutano ku mukutu gwa CBS. Omukungu Robert Kasozi yali akulira abakozi Kato Lubwama we yakolera ku CBS agamba nti Kato yali teyeri antamatama ng'era ayogera ekimuli ku mutima. Olona bamubuuza nti omusajja oyo obusobola otya okubanga omukozesa wabula ate yalinga mwangu nga bw'omutegeera yabeeranga mwangu okukulembera. Kato Lubwama yazaliwa ku kyalo Nkozi B mu ssaza ly'e Mawokota mu disitulikiti y'MPG. Yazaliwa omwaka 1997 afiiridde ku gy'obukulu 5-3. Abadde munnakatemba omutendesi w'emizannyo era omuwandiisi w'emizannyo omuyimbi era omuwandiisi w'ennyimba. Abadde munnabyabufuzi omuwagizi wa DP wabula nga yatandikawo ekisinde kiyatuuma Solidarity kiyakozesa okukunga bannalubaga South okumulonda okubakiikirira mu Paalamenti mu kalulu ka 2016. Paulo Kato Lubwama mu kalulu ke yakozesa nyo emombo egamba nti banange munonde nange ngende ndiyeko bwatyo nawangula emitima gya bannalubaga ne bamuweereza agenda alye nga bwe yakisaba okumala ekisanja kiramba. Okusinzira ku nteekateekeza kafuluma Kato Lubwama wakuziikibwa nga 14 June 2023 omubiri gwe gujjiddwa mu Stana Medical Center gyabadde adusiddwa ekiro nga embeera etabuse gutwaliddwa mu ddwaliro ekkulu Emulago kwongera okwekebejjebwa. Bwe gunajjibwa Emulago gwakutwalibwa mu funeral home okutuuka ku Friday nga 9 June olwo atwalibwe makage emutundwe mugombola y'erubaga mu Kampala. Ku Sunday 11 June 2023 wakusibulwa ku lutikko erubaga. Ku bbalaza nga 12 June wakutwala mu National Theatre bannakatemba n'abayimbi gye banaamukungubagira mu butongole. Eyo gyanajjibwa atwalibwe ku butaka Enkozi mu Mawokota era gyagenda okuziikibwa nga 14 June 2023. Crispy Narabox TV.